Chigeze rero kuri koti semateka ayo abasokuwa namutayika namutayika amazana zakwe baliye mwajenda amen so kat members president babado bweta avo kuchusa constitutional era chimu chichusiza okay oruna kuwa rero tusodo kubanga tu finalizing a process ya fe yo kuchusa constitutional ya fe nga tukiteka mwe nongo seleza okubanga waliwo bali watutambula bulungi ensonga enkulu nnyo kwa kitu wade tulina okukola ekintu kino nti ensonga esookera ddala kooti abantu abajjukira 2018 bwe twava mu kooti nga tumaze okuwangula akalulu kooti yatulagira nti waliwo ebintu ebitali bitambula bulungi so n'olwekyo kooti naye tusaba tugende tukole nongo seleza mu mateeka gaffe because mwalimu obwayiro nga tebuli kiriya tebulaga na inavunanyizibwa kukola kintu kifaana kitya so n'obwesanga nti twalwa nnyo mu kooti kati ng'ensonga enkulu ennyo twalinamu kati nga issue ya disciplinary committee arbitration committee nga tezivaayo bulungi nnyo obuvunanyizibwa bwazo era omulamuzi n'atugamba nti omuntu aba afunye obutakkaanya ne federation aba agenda kuddukirawo okufuna justice so saawa zino tulina okuteekamu amendments ezo bwetunya issue ng'ey'okulonda ate tuli sure ani amanaging okulonda so kooti netulagira nti tugende tuteke enongosereza mu constitution yaffe ensonga ey'okubiri yali nti national council yatuuka ekiseera mu 2014 n'etandikawo n'ereeta etteeka erya certain instrument etuyambako okubanga introducing aba trustees kati eyo 38 instrument eyo ng'ekakatako nti buli federation erina okuba ne ba trustees anafenteko wa trustees mu kiseera ekyo naye ate nga mukatabo kaffe nga tebaliimu kuba katafukali kafuluma 2013 kati nga tulina wa trustees aba functioninga naye ngaate mukatabo tebaliimu kati nga tulina okuamendinga nabo tuba providing form ensonga ey'okusatu kwati tuba tulina okutuusa constitution yaffe aiba ekitongole kitutwala mu december w'omwaka guli okuwedde bakola enongosereza mu constitution yaabwe nga tezina okubanga zimakinga nezaffe zetutambulirako so olw'ensonga esatu ezo tetulina okukola enongosereza mu constitution yaffe era ebintu ebisinga tubirongoseza era kati constitution yaffe ndowooza ziye zimu constitution ezisinga okuba ennungi bwetulya mu kuddukanya kwa sports federations president waliwo endowooza olulimi omuli constitution yeno bayinza okukwata babitegeeza owadde katabuka kutereka butereza babitegeera because twali tubisoma mu luzungu ne tubivunula mu luganda era nga bwalaba constitution yaffe ya uganda era eri mu luzungu naye nsuubira nti mu maaso awo twakikanyizaako ntitutandika okuvunula constitution eno tugijje mu luzungu tugiteeke mu luswahili obaawo n'oluganda oba n'olulimi olwa lwonna lwonna byali bifu oba temwakyagala kyebaa ekisooka kya byonna kilabu zaali nkaaga mu 7 mu 2013 bakola constitution waliro ziri kilabu za 5-7 so ekyo tekyewuunyisa nnyo because waise ebbanga lya myaka 8 bintu bingi bisobola okukyuka era kilabu zezisinga zaafuuka dysfunctional era abantu abajjukira obulungi mu 2019 twalina akakiiko akazebula mando eyali akulidde nga kuliko n'omwami bamuyita Martin Ntuume ne batalaga eggwanga lyonna nga bagenda okukonfaminga kilabu zezikyali mu action era twagenda okukizuula nga kilabu zezisinga zaali defunct nga tezikyaliyo era ne tu amendinga nga kati zifuusana 7 eziri affiliate ne kilabu 10 eziri ku provisional status so ekyo kyajja out of commission eyateereddwawo general assembly era yatalaga eggwanga mu 2019 era abajjukira obulungi assembly yatula katikati neyisa ekintu ekyo ku kintu kya abantu abakola constitution eri ewedde mu 2013 waliwo obuzibu 2013 tewali federation 2013 aba boxing bali mukanya bukulembeze waliwo ebiwayinga bibiri waliwo ekiwayo ekyalimu bamuzei Lukanga waliwo n'ekiwayo ekyalimu bamuzei Nyakana kati nga national council temanyi ani gwakudiringa naye ne UOC nga temanyi ani gweyina kudiringa naye kyovola babakola kyebayita normalization committee eyalimu national council UOC n'ebiwayo byali bikwa isikomugwa
era chobola bantu constitution abaja mendinga bali committee eyo kati olwalero tetuchali mu mbeera bwetyo olwalero tuina federation eri mu mateeka tuina federation communicating in national council tuina federation emanyikiddwa ku UOC etenda n'obukulembeze obumanyikiddwa essaawa y'olwalero so n'olwekyo tetukyetaaga muntu wawabweru kujja mu ngeri ya normalization kutereza constitution yaffe kati kitukwatako ngaffe abali mu federation okuba nga tukole nongosereza okusinziira ku mbeera nga bwebeze so tetukyetaaga third party era kibola assembly yatudde abakakiiko be yalonda beebo be yasobola okulonda ne yeesiga era bakoze omulimu omulungi mpaka olwaleero tusobola okuwaayo obutabo era obutabo tubuwaddeyo mu lujjudde si bya kiro looza nawe munamawulire ofunyeeko kopi kikulaga nti tuli beerufu era twamazidde okusindika constitution eno mu AIBA era AIBA nkiwe gyagikubako stamp era nga omumanyi obulungi nti nzomu ku bakungu ba AIBA abatunuulira ensonga z'ebyokulonda mu nsi yonna so kitegeeza nti tetusobola kukola kintu kikyamu ensonga eyokubiri tugenda kugisindika mu national council ne mu UOC bafuna amateeka ffe ge tukkaanyizaako ngaaba federation agenda okutwala president waliwo endowooza nti constitution ekyusiddwa okusibira abalebbale obuteesimba ku kya president kubanga ensonga ezimu ezisinga okukwatiddwako zez'okwesimbawo kiri kiti ekyo sisuubira nti ekyo kituufu because constitution eno yatandika nga bwe nkugambye kooti yatulagira mu 2018 era ffe abadde baluddewo okutandika okuteekawo ennongosereza zino ate wadde twali tuluddewo nga bwe nkugambye AIBA naye yatusaba tukole ennongosereza national council yayitaddewo etteeka nga yetaaga kuteeka mu constitution kale ate ne process eno tetandise jjo twatandika naku z'omwezi nga mukaaga omwezi ogwokusatu okulongoosa constitution eno era nga tufuna endowooza okuva mu bantu ab'enjawulo ne federations era ebiteekeddwa mu constitution bye birowoozo by'abantu abalwaninga boxing mu uganda si birowoozo byange nga muhangi kuba nange n'akakiiko akantwala era nga owalayo mu lukiiko bona bakkaanyiza ne kuki ekigenda mu maaso so tebasobola kuba nga bakikoze ntibaga kukumira muhangi mu buyinza tukoze constitution eno olw'obulungi lwa federation okuba nga esobola okukulaakulana ate omuntu alina ebisaanyizo abe ngaasobola okwesimbawo because otunulira kati nga kakawaida ak'ebyokulonda kubwa president kwogera ku bintu ebiri basic ebya bulijjo olina okuba nga obadde mu boxing fraternity emyaka ng'etaano ku level ya clubs oba ngaoli senior member osooka nga obadde executive member oba okwalifyinga okwesimbawo era ng'obadde okikoledde ebbanga lya myaka etaano lwaki bamembers bayagadde ekintu ekyo tufune abantu abali consistent mu bukulembeze oba clubs kibe nga kituyambuka okufuna abantu we tusobola okutambula nabo nga bamanyi boxing wawalaga ensonga era gye bakonyeeko ebadde ya qualifications eya nto certification nto kitegeeza obeera national technical officer wa boxing era omuntu agenda okukulembera olina okuba nga olina some knowledge ya boxing in terms of events organization administration abazanyi referring judging bintu byonna byonna olina okuba nga olinako some basic knowledge ku level y'ensi yo kati bw'ogamba nti ekintu ekyo si kirungi kati oyagala kufuna mukulembeza afaanana atya so eddubu lye tulina ffe nga federation ku organizinga misomo egyo abantu okugisomera wano locally and internationally kuba kati nga nze nasoma ito saagisomera uganda namala kugenda bweyo nengisoma so omuntu yena yena yagala okukulembera federation asobola okufuluma eggwanga n'agenda e kenya n'asoma certification eno najja neyeesimbawo omulama guli nti beera ngaolina obuka ebisaanyizo president ekisembayo okuva ewange ebisaanyizo byonna byona bali tobiina naye ate okoledde bulungi nnyo ebikonde era buli omu akusiima oza tozibiddeyo balala abantu abalungi abayinza okukolera ebikonde sisuubira ekyo si kituufu because bw'otunuulira tugeze president Museveni bwe yali ajja mu bukulembeze yajja namundu yakola rebellion najja nga alina abayeekera kati osobagaba nti buli agala okukulembera uganda agenda akwata emundu agende eruweero so ogwo gwali mukisa gwange at that time nga gwe gwali mukisa gwa Museveni najja nemundu kati ye president waffe kati eno constitution tugikolera abantu bagenda kujja mu biseera bya maaso ntikijja kuba tekikyasoboka kusamba busambi kajja nojja mu bikonde nandiba nga nalina omukisa naye omukisa ogwange ate si gwe gw'omuntu omulala saawa zira amateeka gakoleddwa era omuntu yena ayagala okukulembera alina okugondera amateeka ago okulondebwa nze kintu tejja kyuka akomwenda kukagamba nti omuntu oyo ateka okuba nga abadde memba wa nze kitiba evaawo eneevaako okumala emyaka ena esigiringana nze ndaba nga ate mugenda kwezaako nga tewalina kulonda ekyo si kituufu kuba kati bw'otunulira akawaayiro ako
wa qualifications nyingi na yezi mukuzo tugamba nti no muntu abadde ku executive ngabadde ku emyaka ena that outgoing executive na yaso okwesimbawo for example kati nga mwami waliko aso okwesimba kwa president wa federation kuba ba qualifying up n'abadde mu maclub basobola okwesimbawo so eno eno iyo article ekulaga abantu aba qualify okwesimba mu ikoli nti ena member of the executive tugeze kati nga mwami Ssenyonjo aso kujia nesima kwa president wa federation ne member wa club ya nari kusinia leba so kwe zimbao patron wa club so kwe zimbao vanga ine miyake etana jiri consistent atenga na nevi sanjiza ilawe nevi oge duwako so eno hili open munti ya nari kulevo ya club mga wade senior manager kwa bidi kuminesa tu jo miyaka munana toso waga munti tunia wantua ine experience ya miyake etana because boxing hava deo for all these years no, ola yuka otamune nine then eight ye gamba kubera nti obadde ko executive ya club ebintu ekyenja kalo kyakana obuntu obo bubiri yo nabikola kamu ka substitute nga kanu ne executive teja kuchuka tutegera gane nti omuntu ye nali ku senior level mu club aso kwezimbawo miyaka etano yes waine miyaka etano no muntu ye nabadde ku executive nga service ke miyaka etano miyaka ena naye wadde mbokola ki so abade ku executive asoro kwesimo wa detali mu club issue eri nti wa detu siri mu club nga ndi ku executive ate ku bar resident nga siri citizen sobola kwesimo wa resident ku Uganda we no kwango di Uganda ni citizen anti chine wu nsaze obuntu obwa kwa ya kali ntumu kali ni ya obwa no na ya kama akasemba yo kitale so interpretation che chitegeza anti obuntu omwenda toweta kakubanga bwango di member tugeze wa okukola ki okwesima ne kikula gabantu abo qualifying bali wabanga di Ugandan citizen okutege de a qualifying bwabangu bade member of the outgoing executive na qualifying okukola ki okwesima wa wadi mwino kutika wa kigambo o ntoba bwawe ko kale ka open board executive bate lichuka miaka 10 doesn't matter kubanga bade issues opening up nto omuntu ali ku executive ya outgoing aso kwezimbawo omuntu ali mu club senior position aso kola ki okwezimbawo kati president present akawairo akomwe akomwenda wakaleso okubanga tuweza miaka 5 ku ene club no cho si kitufu because ze botuye miaka jemaze nga ndi mu mutajazi boxing club ngenda miaka jiwiro musamo nga ndi patron wa yo club so chicho ndi present because ze nganze no tugamba nti omuntu abadde ku executive aba atenize experience embala so asokola continuation nekatola abantu esi okufuna ku executive but for example natugenda maso tusooka appointi omuntu ku executive kati gaba tugenda okubanga nyampointing in case nfuse president bafuna experience y'emyaka ena ne bantu ava mu club in the next elections naye asokola ki okwesi babalina ebisanyiza balabera babalina mu constitution y'emu enokusindika amannya egatwale mu federation ebalondereko be apuvinga amannya ago singa besanga nga federation tegafuvinga executive yes obuzibu tusinze okuba nabo mu boxing even ku international level olaba mujjukira bujja bafulinga boxing twalonda omukulembeze nga bamuyita gafu era gafu ayosi ne mugano okola ki okwesimu nga bamugamba nti mafia ayina ebintu byajakola bitali good for the sport kakati munange mungeri bwekyo ensonga ekyatuganye n'okufuna accreditation ya AIBA back to IOC tukyatereza abakulembeze baffe kati mu constitution ya AIBA ne batulagira nape tulina okubanga tu adjustinga okutuuka ku mutindo ogwo kati sawa zino club fawajitwala nga federation bwe bano omukulembeze nga mafia nga mutunzi wa njaga abasooka affectinga ki federation yaffe so n'olwekyo twabasabye nti ne tukanya tewafuna abakulembeze 20 basoka ni batusindikira amannya ago federation enoonyereza oba oyo omuntu si mafia oba si criminal oba talina interpol obundi gunde zimunoonya notices then bwaba qualifyinze ku ebyo nga amannya tugazayo mu club atugamba gundi ne gundi talina buzibu mugende maaso mukoleki mulonde so bwevunanyiza waffe nga federation okumeka sure ntukuma omuzannyo nga guli mu butefu bwagwo baba bayisemu era tubawa n'ensonga gundi tumujemu because aina ali bankrupt gundi tumujemu because prisoner ali criminal offenses you get the point kakati yabo ne mulonda kwawe abanabakiigira era gwe tugenda naye maaso era kyemulina okumanya mu constitution yemu federation tujuwadde obuyinza okumonitoringa n'okuregulatinga affairs of clubs
Mr. President, barring anti constitution ever amended, obsingira ku article 12 ya constitution ye. Nebo ogenda ku article 12 ye gamanti oku adopting a constitution mpya oba amendments. Soka kulonda. It must be done through a separate ballot. Oloza ndi mulina kyembusa okuba kye kiri mu nkadde ya 2013 ate kye kiri mu mungu. Anti si enkadde tetwagijewo totally. Bwe gamba amendments wabeyo byomu adopting okuva mu nkadde oba ne bimiru mpiringa. So ebi repealed ebivuddemu ebi adopted bisigalamu. Then one article esemba yo article 25 egamba all the matters ezitaloozeddwako bwe ziba ziimaginze executive ejja kuzikolangako awamu ne assembly era baziincorporating. So kati tusa kugamba nti ogikantola nti buli kimu wakirowoozezzaako ebiba bisigalidde executive ejja kutuulanga ebiyise mu assembly bifuuke also by laws. Professor President.